Audrey. Mukungane. Yep. Ita munno ali wala ina. Audrey. Mukungane. Baganda bange batide mujinjagaliza naye ebitambula bitegeera naye mukungane tusooke tufunemu ekiboozi wano. Bamafia nga bulijjo ogwabe bagutandise bwe bawulidde ennaku nyeezo batiddemu muwere. Tutandike. Hi guys, hi everyone. Martin Ndijo. Ugamba otya musajja wange mukyaliyo. Patrick Kibuka. Muwere mu maje Doni Kaboyo. Muwere tuogeremu. Anyway, sijja kubalwisa nnyo. Abamazaalibwa baganda bange kiri kitya. Muwamawerire ebintu byo. Bannange mbadde nkyali nawe ina lwowulidde ngenda dduba wa muganda wange luno luba lw'aba mafia. First of all, Bannayuganda mwenna ngenda kubalamusaako. Nti muli mutya mujebale byonna gye mutuusizaako engalo. Abanjagaliza birthday gyonna babuuzizzaako naye kinkomezaawo amangu Bannayuganda abandi obubi. Bannayuganda abandi obulala. Bwe mba mwagala nti ngende nfe nja kufa. Nga mugezezaako nga munswazizza mu buli ango yonna munnoonya buli ango yonna munnoonya okulaba nti munteeka wansi. Naye jjo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu. Omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaananagana bitya.
Mbuza secretary wa fari wa bambi. Ngenda wenzijao wenyini. Ndabi ebintu ebiyita ku social media. Nzomanyi Brian sitera kubukira kintu nga sinaba kitegeera. Nze mbadde n'abantu bebagula obuguzi okumbeerako way back ngankyali eri ku reach out emunyonyo. Abantu ne bafailing okunteeka wansi. Byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye kusasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi. Naye ng'olwo lunaku baaki kubanga nti nyamba abantu. Trading abakozi bange mukole bino mukole biri akasajja tukateke wansi nenga nakola ki kiki nakola kinjagala okumanya kati zine nako nyaze nawadde banna Uganda okuvaayo okuyamba zibakanze abalala babadde yo mwagala bagwajja kati oliyeyo musajja watu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa bankwate kuki fetwamanya omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretary wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mubanteeke wansi ne muforcing okukola byonna bye mukoze ne mubaforcing okukola zi video simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president nze president namubalekera nentuula wansi neera nakyera kikyabatta muwulira mufa omusajja namuggyako engalo nenzira ku byange nensituula eno neŋŋamba owange kankole kikansevinga obulamu nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu basajja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri okitegeera bulungi nga security weeri musajja n'ayingira katonda n'annyamba n'azza bibye ebyo byonna nensirika. These are the same people ne bagenda badda kube yakumba kukeji soko ndike mbalo okukwataganya abantu bano kubanga abantu bansobedde mwagamba nagwamu nenzira ebbali naye olwakanzeemu neŋŋanti ŋŋenda kukola ekitabangawo Uganda mumpe ennaku nnya mutandise kuvaayo na bufaananyi ebyo ebintu nze nabimanya dda nejja mwamuteegera ne mumukwata video kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi. No guys, those are mere allegations. Bananga tuba tukozesa abantu they are above 18. Omuntu teri muntu wa Uganda asibirwa wantu wa muntu musimanya bakuta wakutte n'omuntu naye waliwo ebintu omuntu byebogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi neze nabagambye Mukama Katonda agenda kunnwanyisa entalo zonna nzimalirize. Omusango gwenda kola kwe kupaledinga sente sente zina paledinga zaali zange muganda wange ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo neye ngezezzaako bankoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala ne bajja ne bekobaana n'abasajja eyo abanene ne bagamba simanya mba obuteyinize bintu simanya akoze eki omusajja omukulu ye najja n'ayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja n'anzijako benzi ani yagamba nze sivangako maka gange nga ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record mwajja wange nga mwagala sente ngwegala genda Nigeria nenkuwa sente ne bamafia banfukidde abasajja omusajja wamwe namuta ne mujjako engalo nembalekera president nga ndaba ngenda kubifiiramu kati ate n'abakozi abange ete nabo simanya mubategeeyo fe twabivaako ne tumanya nti tupondose ne tumanya buli kazannyo kammwe ke muzzaako mwakwata mu video bungi nnyo because you're promising simanya mbuki simanya tugenda kuwa nyumba simanya tugenda kola kya tebo onagaana tujja kukola kiwe tuti omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday ggulo she was doing each and everything she's live and kicking wali yeyogerera musimaya mama we musibe bananga I want to appeal ku TVs ezimu
banange nange nina abantu ebintu bye nabakolera naddala bannanga abantu. I'll come out with these people of Uncut mubeere professional mubaddeko ewange mwena muyiseko mu ngalo zange Kafuko and the team. I don't attack people but mu respectingeko ku bantu mumanye ebintu nga bwe biri otandise ogamba simanya biki oli yakutte gundi simanya biki oganda wange kiki kye nabakola Kafuko wajjanga muzeeyi wafa nenkwate sente bisitajja kwogera bingi nenkuwa amapoloti muganguzeemu. What else do you want from me? Bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi kino bwemba nagambe nti njagala okuvaayo kuyamba banna Uganda. It does not bring this. Bannange munswaza. I have a family. Gububa uliro oyagala mugati nzo mugati naguvaako. Omugati nagubalekera zisente abantu ze mukabira atenze tezali na zammwe nti obati nze zaali zange. Nimwe munzitira ate ku sente zamwe wa musozi mwagala okunzitira ko storage. Nabibalekera ne ngamba bannange president anjokeze engalo ne muteeke bali. Mbeera yo mukayumba kange nenkola ebintu byange ebingasa ne family yange. This is gone too far. People plotting to arrest me for what? Nti munswaza mujje munkube bukubi masasi kigwe than okubeera awo nti buli kiseera mugenda kunswaza sina kye nakola Uganda. President, you need to take away these people abantu obagala kunzita sibitegeera bannange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba mu State House simanya mba have obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mwabiri nezuwa omusajja lituziteeka ebweru n'abagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata emmotoka ezo zagamba nga nazitunda manyaga ng'osobola okutunda emmotoka ngeri manyago oba kadi ogijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya nti poteya oyo mukula naye yeyimiriza wali n'obusuuti ali mukungamba simanya biki simanya omwana simanya agenda gy'abantu kuku because you are envy nganze nakwata sente zange naye ate mwe mulya z'abantu zino z'abantu simanya za sirimu ezo mbonswaza bwe ne bwemba nti nakwata ne bwemba nakwata oba kagube mutwalo gumu nengukuwa gwakuyamba kwa wali tokuyina at that particular time wali tokulina kwa wasindikira babuloka bo nembagamba nze ne parking yange judde noga mutabanyo nesa mutabanyi mwanzala mutabanyi tujja kwejira mpola nze njagala milioni 10 soke ngende Nigeria onfukidde embeera muntadde mukatu mwagala kunzi toba munzite mumuloza nze n'abasoose why are you people wachi mundi bubi we muti njagala mungambe omusango sinze asoose nze okuvaayo kuyamba banna Uganda navaayo na mutima naye abantu banvuddeko ndi kati ku banna Uganda zenna ebintu nabivaako nange nemmanya ekitufu nemmanya abantu tebagala ggwanga lyabwe okitegeera bulungi bye balimu birala buli omu ayagala kulyamu buli nenkivaako nenkita nekivaako nenkita sigiriyanjo kya nenjita amanda nengata bannange kati ate muzze ne mu nnyumba yange nti ate sitimanya bikimu oyo kakaiso oli eyo ogattiriza obufaananyi kitegeera bulungi owoza mbu okwegamba mwagala kunswaza my dear nedda ssebo se sirina 10 kya muntu kye natwala sente bwange bwalemerayo nensita era nja kutoba mbeere wateera mbeere nga bwe nali kubanga sirina nze gwe nayita bannange mpuliranga netamiddwa every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akutte mama woli simanya musibidde hatred eyo yonna yaki mu TV nabwesonyi wasirise omusajja owogusati anfukidde owogusati oyo omusajja oyo gwe musajja gwe bala muggo butampeeke ebyo byonna byobadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata munkube masasi kigwe Uganda emanye nti nagivaamu naye bannange netamiddwa okutambuliranga ku bunkenke no
Chichibobo yagala president twamukulekera wuyo gabagaba buwungo olyawo oli mu bintu ebyekiyaye bitategereke kamba olyawo abantu bali gobadde obakolamu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakwetamu ne bona besibako kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man nedda oli ku Brian stole kiki nabaleka nembaleka mukwate ebintu byammwe mulye sente zammwe bwe ziri balakira mundeke mama tunatya enzikiza tugenda kwebakawa kino kiyitiridde munzibye mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite nze mune Katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange nafa ne jjajjange nafa kati olwo kiki kye nnina ku nsi abaana bawala bajja kula bana abawasa nga bagamba nti agakawunga bajja kanaaba naawe bannange tukoje insefuusi oba yakiki sibitegeera bwewoddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba simanya obbye emmotoka simanya ate eddakiika bbiri ate omutadde emmotoka ezo zalina kubeera walinga bizibiti ne mutwala mu kkooti omusajja olina approvinga nti ddala emmotoka nazitwalira ku bwereere ne bantwala ebizira ne bannyongerayo ngerayo mwaŋŋamba mbu simanya nakuba abantu amasasi nakwate muntu byonna muze munjenjeeka bujenjeesi sitole kiki ekigenda mu maaso munzite olwo naluluggwe bannayuganda nga baziise bannange abantu baziisa abantu sinza agenda kubasooseeyo nze sitya ne bwenfa leero kanfe naye ate okuswalukako kuyitiridde nedda onsirika ogenda okulaba kukyojja kakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti munaku nnya ngenda kuvayo kunze kukola ate ekyabalemyo kakati batya okuswala kwabaze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay zebito binkwatako naye wemba nga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kyenabadde njagala okukola ennaku nnya zabatiisizza omuwala mwamuyita mbu ajja akole biki ye n'abaddukako ate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye yatya obbasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kambabuulire we bituuse ndi wakufa bannayuganda bonze mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze neetamiddwa oliwo otudde olaba ebintu ntu ebitategeerekeka simanya bankutte simanya oli kakensa ali eri ataddeyo simanya yateekayo ebintu kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa twayagala kwomu John Kakasuku yakugambye nti n'omutereyo Just Butezi n'omugamba nze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu sebo nze siri bizibu mwe bizibu abaagala okulaba toteekangayo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa ku media platform yo kyokka ogamba naawe ova Uganda ng'ate yadde kale ne wembanga nayamba abantu babiri okyegera ogamba nti naye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuma kiki kyofa kinange ofa kinange kiki kyofa nange video zo mwali codinga petirivu nyingi but which is okay but the person you're talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupangiriza kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwala banga najja ne gundi yange omuntu ayagala mu Uganda temumwagala temwina kyemumwagaza abasajja banfukidde abasajja kiki munzite ogwo nago gugwe ze sitya kufa bannange munzite nakola musango omusajja mwamukayanira mumulinga nga abamuli mu butusi ne tumubalekera nze ndi ku byange oba ndina ku biki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga abasajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita ndina sekyuita ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ate teekayo kano simanya bikyakutte simanya ate do I look like that tunuulidde ono Anatalia you came into my office
zaala naye munteekako olw'okuba babawadde obusente muganda wange ziyinza okuwaza ggwayo wange nga bwe mulowooza naye omuntu waba takuwadde kintu kikalu nga bwe nakeera enkya ninteekawo kye nateekawo muganda wange tobeerangaawo kuddaawo kusaagira ku bantu bannaayo kafu konfiirako confront mize nabagamba omuntu yenna alina obuzibu jangu wanene buzige wange ombulye nti Brian nkulinako ki obuzibu naye mba mwagala kuwuzita ze sitya munnange nze nalabayo ddange maama wange nga bamuziika ne taata wange buli omu kati kuba byo kati bye bijulidde okyegera bulungi we bijulidde naye nze sitya ffenna lyekkubo sigenda kutya mwaswaza ne mwogera koza atya babatadde mu bukamera naye nga mwe mwajjanga ewange you need anybody nembawa if I said nti nkivuddemu it's okay bwe mba naggwamu kwe tumpa tonyamba tondiisa bannange omusajja nga ngezezzaako kubeebalama bannange ngezezzaako okubeebalama nkole ebyange noonye ku bantu abalala nzire kwegamba ku humanitarian nzire ku byange naye yonna munoonyayo oba mwe babagamba president sente yaziteresanze gwe munaaba temunnanzita nze muzeeyi namuggyako engalo ne mubalekera munnange. There's my friend who has said the government can use it. No, this was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabuwa ssente n'azikwata n'azigaba bw'atyo abasajja mubala basinga abantu tebakaaba bizibu nze nakwatanga ssente zange n'ezigaba man nakwatanga ssente zange n'ezigaba tetutuve mu bintu byawolokoso mu biki mukusimanya bakwa ani singa golooza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yeezibika gwebawa yeyezibika ate balaba omuntu ajjeyo ka initiative akasobola okukwata ku ggwanga bakuba bubi zinalaba nga ngenda kulusuulamu akaba ebyomukulembeze n'embite nze nalaba abasajja bwe bankwatira wali ekibuli ne banteekako awo simanyi otutte emmotoka naye mbagamba nga ne receipts zizino lwaki omusajja oyo taprovinga sente zino nali nsasula zaaki simanya mukoddomi wa simanya mukoddomi wa mbire simanya biki basajja banene nnyo muganda wange fe tugenda kubbibwanga bubbibwa nabireka kwansina oba kye bampa buwi byonna munnange entuuyo zange ebyo nembivaako banange era ng'omusajja wagawe you need to stand with me bana basajja baagala kukundyamu lulimi nze siina sente teziri eno bannange sente ziri wa musajja yuli ze natuuka nembayo n'enzira byange n'entuula eno nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati wakedde ku makya oli kwabo obuvidiyo bwammwe simanya bwe mwakola mbukati omuvubuka agambye munnakunya nina okuyamba bannayuganda nga bwe nabadde nkigambe mwali mwaga nti naggwamu I just wanted to help them ebintu tebibatuukako ne mbaga nze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna aye sijja kugenda ku ofiisi kati ako kabalumye abasajja baagala kunzijjako bujja mutwe storage omuntu n'aba mu bunkenke n'ogenda mu toilet ng'oli ku bunkenke n'olagawo oli ku bunkenke bannange kiki kino baba bagamba ndi mulundi sebo nze ndi munnayuganda tulina okutuuka we tukoma omuntu bw'aba akuwadde waazi genda omusajja wannemerako no planting abantu ewange n'obeera ewange nenkugamba wano wali weegaana sesiina biki simanya tetujja kweteeka nga bano abavubuka simanya abatasasula musolo ebintu byonna munnange bye nagulanga that was tax because everything was taxed
ninza n'okuba ku bintu ku myaka 2 gye nagaba ssente nakusinga emirundi 3 oba 3 okusasula omusolo kuba gweripa bweripi kati oliawo ku mutabani wa president oliawo mbusimanya friends of what who tells you bagambye muhozi muzibe wa mumwa tasobola kwekolera bintu bye gobagaye bamwogera bogezi ngati wamugendera sani hasiti kumutrainingira gobagaye muhozi tasobola kwogera gogobera kawo buli kiseera oliawo fulinga banna Uganda nedda kipopularity tugiveeko yimirizawo branding gwe zebala musikutya n'abasajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitaliimu makulu ebyo munneesonyiwe muba mwagala kunzita munzite munjavuwaza mutute ssente zange ate era mwagala kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu bembeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekusingaawo kiki kye mwagala mbawe okwogera bwogezi nti ngenda kuyambako bannayuganda. What was the problem with that? Nga mbadde sinaba kubyogera nga mbadde tembijjayo ebyo ebyekisiru byammwe bintu mwabikwata dda abana ne bagenda okugenda mu saluuni ne babagoberera soko gye seffe tusobola okwenyumba oyo omusajja mmwe biki fe twagala akantu kamu tukolere ka video fe kiba kiwedde my dear nze munnange sibimba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimva because sitya era nali nakakinyonnyola abantu nti oli mu bigwa kenyini n'ovaayo ng'oyogera nga bwe mwannemesa naye tewadebesa mukisa gwange nze sikumanyi okitegeera muganda wawe waliwo okusirika oyagala banzite nga kiyenje gwaŋŋamba asirise teyejjusa owange oyaba banzite nga kiyenje nina eddembe lyange okwogera muganda wange nina eddembe lyange okwogera nina tebagenda kuddawo kutusibako bintu bitaliimu makulu kati onaani balyawo walololo bannange omusajja oyo simanya kakensa onemeddeko kakensa bw'oba olina kyomanja muganda wange noonya ennamba yange obimbuulire onge nti musajja mukulu nkubanja but you should leave people alone. You have your problems ebintu ebyakutwala ku kyeyo kola ebintu byo wesustaining wetereze mupe ku bantu simanya mbu bloginga simanya obuulira abantu mawulire si bye byakutwala genda onoonye ssente okole eggwanga likwesimise tukole ebintu ebituzimba nze nali manyi olina mwana muto oli musajja mukulu nakulaba ninda bwa omusajja walina omutwe omunene niŋŋamu omusajja oli biki bino byakola onimeddemu. You think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have, this viewership. Tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowooza nti buli muntu yenna ekumi likyawo my brother. Fe tubeera yeno ne tusirika, but we have people. Waliwo abantu abatutegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubeera okwesiriwaliza ku bantu abantu mubabuzizaako emirembe gwe babagambye sente ziri mu blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako bukwasi omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukola naye afuuse ejjute buli muntu omufuukidde ejjute gwe gwamanyi abagabana ssente mu State House gwe gwamanyi ayafiiriddwa gwe gwamanyi gwe baleepinze gwe gwamanyi gwe bakoze batya gendewo omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people.
muve ku bantu abantu mubaveeko nze pulezidenti namuteeka wali bbali nimmanya nti yesigirye enjokyeza yanjokya nina abantu ssebo gwe nkuluka kensa mu abali awo abagala okuteeka obutesa abantu wansi my brother muve ku bantu sente tezigenda ko ezo sente ze mubeerako eyo gundi kati mutaddeyo maze okumuteekayo awedde mpedde ki mpedde wa go wankola you made me mugana bano abantu bakulemesa n'obulamu ne bwebeewo mota bajja bansindikira ebisajja nga byagala bintu ge byonna mbirina waneeno naye abantu mwe mulowooza Brian simanya alina security lwaki abeera ki abeera ne security simanya muganda wange munne byonna byonna byakugezaako bugeza nze obulamu bwange buzibu lala bampa butwa ne byonna binambuuka bibuuke mwe mulowooza nti nze simanya nti nze obulamu bwange n'ekyawa dda bali mu bantu bange buli mukozi yenna simanya sente yazijja wa simanya biki simanya biki gwe jangu oyogere bwoti simanya biki bannange kiki what's the problem kiki mumuwoza abantu balina tulina abantu baffe munnanga abatukkiririzaamu abatutegeera abasajja banzibye nsirise nalaba omusajja omukulu yenna yesimbye n'akasuuti ojo mutabani wange simanya biki muze you have to stop this impunity simanya impunity sebo kimala okutwala emmotoka ne ssente zange now ya brothers ono wagasaati simanya kyoba okola waliwo omusango genda kusibya nakugamba sebo go bagambye ze nekugamba bamunsibe sente zange naziwaayo I have proof sesike nze ibeera ku ofisi ya presidenti tulina abasajja abakulu simanya abaseroma abawaayo omusolo gwogenda kungeraageranya mu abo abasajja if at 33 nsobola okukola ebintu ebyewuunyisa kaakati olwo gwoŋŋamba mu baseroma bali basajja bakulu bongezesaamu bwe mba nze nkugambye buli kintu gwe kyolaba kinnawanga bannayuganda kyabangako omusolo Oliawo oyogera byoyogera tobitegeera na bitegeera oliawo ulega bulezi ga saati buli dakika kulemera ku bantu muze agenda okutwala ewa muhozi nze agenda okutwala ewani nze kugambe kubage muhozi tayogera muhozi kasiru is muhozi mute those people can talk sigwa mugendereza na kyo mu trainingira ne mufuulinga abantu muli awo abantu mwe mulemyeseza nimmere okutuuka ku bantu mwefuula musima leero nafunyeyo ka group muleke ng'ebyokulonda bitambulira mu time ne bituuka ku buli district mu budde emmere yali etasobola kugenda bwetu mwe mutaddewo musajja mumubuzaabuza simaye tugaba obuwunga bubiri simaye tugaba obugunga abantu bafa enjala muli waneeno muli kuffe ze sina kawunga ka bantu gwe kibbalamu mbiraako ddala I know what you've been plotting for me naye mbagambye nze okuddamu okunteeka mu bintu by'ekisiru byekkomera nga sina bintu byenkoze at least mugenda kunkuba masasi nkooye bannange nabeewala nembeewala nenzira eri musindisa abantu mu nnyumba okunzita biganye nze Katonda yankuuma nina abantu abansabira Ugandans bwe muba munda binesitute temulowooza nti ebyange byangu no ndi mubi nsula bubi abasajja banfukidde abasajja bannanga nogamba ba Uganda njidduke modage ate nga yensiyo bannange tukole ki abasajja batusibyeko akanyaga buli akakona ku nyumba nogawo baba nnonye bannange tuli watu kuno mulembe ki tugenza ate mu bya kijambiya bannange nze munveeko president bw'oba gy'oli eyo nze siina kinnakola basajja bo you need to bail me out
oba kunzita banzita ekigwe nkoyo okubeera mu fiya nkoye fiya njikoye bannange nkoye mwe mulowooza ndi mumasape simanya lwaki bamukuma byendiko temubimanyi osula kutebuuke bwoti utunulanga gwa kwate eggwanika ly'eggwanga ery'essente nze sizza wa Bank of Uganda bannange storage omusajja mbeeredde omusajja oyo abasajja bambeeredde balina akakundi awo simanya bamukula simanya baani bali awo baagala kunswaza buswaza bali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bw'anaalaba bannange president gwe mwagala okulaga ebyo byonna wakye muparedinge kaana kato ka myezi 2 tinnakakutte bannange ndowooza bantwala oba mubatwalewa mulyoke mutegere muweweere nezo zonna vidiyo ze mwagala okuleeta byonna nabibuuka dda nenze mbadde mbalinzi. I was just waiting for you. So Mr. Kakensa genda maaso odiginge ononye ebifaananyi bya sekretary wange nga akyali muto nga oba bamukubi oba azimbye atya teekayo oyali Brian White. Muve ku bantu bannange muve ku bantu mwemuwoza talina bantu ani bano babo gwe Kakensa nkusiba n'okukola live nofuna bano abantu bennina gwe tosobola bakwagaza ki muli basajja bakulu mwebuza magezi mbusimanyi onnyonnyola ani omuntu ateekayo ekintu nga tolina na credibility look for someone omunnyonnyola omubuuze n'abaana ne mubeeraawo ne mubanoonya gwe bagakolebwa Brian White kakati oli otya oli mu mbeera ki owange lino ddwaliro oli mu mbeera ki simanya bakukuttewa muganda wange abantu bebabo obubi nga temubanoonya lwaki temwamunoonyayo Stella gye yali abantu baffe tumala obafuna tubajjeje tubajje tuba police kinze tubatadde bwe tubatadde yamuleepinze simanya yamukutte simanya yamuggyemu embuto 8 why would I abort kati sente zemba nina ziba zinyambira ki entonotono think ngalabi ako kabi mwale mokunsi basibako ebyemmundu byagaana ne bigaana kakati mwise mwagala binombo bya defilement simanya jende egenda kujja kale jentwali bannange tuli ku bunkenke buli bwennyini bwenyi ate buno si bwono omusajja mayinjo oba buno bunkenke bwani embeera esusse bannange embeera esusse ku y'omulamuzi bano abasajja nedda nabasirikirira neŋŋamba kiki zonna meeting ze mutuulamu Brian kino Brian kiri Brian kino ninga nakola ki no not today sirero not today sejja kubakkiriza bannange kuluno limama kutwala Brian mutwale maiti nze nkoyi bwe mutwale ebyange bwe mwefuula mwate bichi mwe badonke munveeko mundeke temulina na kye muŋŋamba temulinaawo bonna abakwata mu video abalala ne mbagamba simanya bagambe simanya bali under age simanya babakwata bwa myaka simanya 16 bambi nina obudde obwo nenze ebyo nate bindia guess what I'm solid very solid bannange abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo neka space akatono kenina nako mwakala kabuli nga bannaimo nako mukatwale atamale mirundi abasajja agezezzaako okuboge ne bana abasajja balemedde ku kibayitira gamba kibakola ki kibayita abantu
balemeddeko. No muntu wakutaka, you were saying, why did she have to say that shit? No. Nkugambye wano no gwenno ba mafia tebalina bakuzinga ko kebali kusanga mu kamotoka ko ne bakukwata bulungi nnyo bajja kwogeza byoyagala batambule bagende nga toyina nagwotegeddeko no. Obenga gwe balepinze ogende onnyonnyola omuntu nga toyina nagwobinnyonnyola ge nti abasajja bankozewe bati ne batambula ne bagenda. Nesebo musaze ndaba. Temugenda kunsiba ku gaali. Nganye not today nganye bananga tugenda kufiira mu kibululu tuli ku kikina tuli ku kikino gwene wova mu kintu kwe gamba oba oyagala genda ati omusajja bamalire ddala kukulinnya wansi bakuteeke wali ng'akawuka bakuttire ddala. Baddonke bambeeko ssebo nedda si leero tebalina na kye baŋŋamba tewali. Abantu ennaku ebalumira mayumba tebalina kyakulya tuli wano tuli mu mbeera etategeerekeka tetumanyi na gye tulaga ate weeraliikirira abantu ate ogattako lockdown kyekiki kye tuliko. Kiki tuliko tugenda kubeeranga mu bintu bya kutyatya bintu bye tutategeera. Not the sirero nkoye mukuluka kensa ne timu zo zonna ez'abo basajja babisaati abo oyo balamu ave mukuwa pocket change. Let him give you some good money. Real shit money akwe ku sente ezirimu amagezi blackmailing abantu ng'ogenda kufunamu. Bino ebintu by'ekyayo biveemu. Golozo ogenda blackmailing abameka. Mubeerayo kuti kugattirira bufaananyi simanya akoze bw'ati simanya would you wish your sister to be like this. Mulina ebizibu gasajja mmwe. Omuzira gukuba oli ku Brian. Noonya kasente ko okakole mu mpola otererine zino sente zemujja ku bantu ku kifuba simanya zemwagala ku bantu ku kifuba mbakati kiki simanya bonaakola bwoti tugenda kukola bwetu nze sijja kubitya oba ne nuduzi zemwagala ezange mujja ziraba temumbuulira nze bomba kula temumbuulira tunabeerangawo kutya kati bakutte gundi simanya kati bamugambye ayogere bw'ati tugenda kuyiiya tutya kati gwe kafuko wabadde osuubira nti mungenda kuwa ssente nze Brian. Gwe kafuko kalya ddakadda nze kankubuulye Brian abantu basabira abantu. You took my money. Naye neefunyirira gyo neefunyiriddemu ne baganda baawo be mukola nze sigenda bavuma. I won't. Because I'm not like that. Nene we muli kibafumita mu mutima. Mbusimanya sibe bana abawala bokka. Sirina byakola. Bwemba mu muntu nuliya zezo standard zange zendimu ezo. Guys, I've got work to do. Nina ebyokukola, nina ebyokulowooza, nina ne family ey'okulowooleza. Bayimiridde bulungi, simanya biki, simanya okutte maama w'omwana, simanya biki. Kati nga mukwata kuki? Mwagaza ki? Bannange mwesonyiwa abantu, mwesonyire ddala abantu, omuntu bw'aba yakusinze, bw'aba akuyiseeko. Bw'oba oyagala genda kunnyonnyola President Yoweri Museveni gy'ali genda omunnyonnyola ebibyo ne totwalangayo ŋŋambo gwe gwamanya bbaani gwe gwamanya akola atya kati wuuyo weesonsese mumuhoozi oti omusajja gw'oteekako obudeeya bw'obuwunga tavangayo yadde ogamba abavubuka nti oba kiki oli awo omwesibaasibako mu friend zisimanya on behalf is muhoze mute wewe oba gwe omutwala mu magye oli awo
ng'olyawo okugamba olyawo obuzaabuza abantu ogaanye weesibye ku butaala jangu sebe tukusibeko balubu bosi obeerere ddala mu butaala bw'oyagala mulira ayambye bano simanya leero akozebwa ati simanya akozebwa ati bamala bikugamba wano obusente bwona omwana omugenzi bwabula gwena musajja gwe gusaga nnyo nakugenda wala gwe nze nakugamba bw'oba weewulira bambino ebyokugenda musimanya weesibasiba mbaani simanya ava mugotukolo kaka simanya mugotukolo kandiko simanya mugotukolo siike simanya mugotukolo hu call everyone you want nabo bantu ngaffe and they have where they report temugenda kuba tutugenda kuba mu bintu byakubanga tutya buti bannange tikundi wuya ayiseewo weekweka nedda eno government ya wano omuntu yewa n'okwewa emirimu mbusimanya ze ngendo okukola bwoti wano nakuwulira gwagamba aba revenue gwakola ki wano hey Brian simanyi mukwate adidde bino ebivubuka bye mumukwate tulage president security gye bamuwa simanya agikozesa ku obstructinga. Do you think a man caught ndi musiru akasajja wakanyunyunta tekakyalina na program kasajja kato sajja omunyunyunse neza abaana nazo kyazaagalawo ate omuteeke mu buzibu ate mbu omubeiringe out. Bannange oba gwezo sente zikuwomera zitya onyiga banno kubanyigiriza ku booti gw'owulira nti eyo sente wooma omusajja omugjeemu sente omukozeseza ku biki oyagana oba neza amatoke nazo nga asayininge no. Tukoye there is nothing here. Abantu nze kugambye nti ono omuntu gwe nnyinza okugamba si mwana muto. Nze kugamba bw'oliri nnyako mu ngatto zange mwentambulira muganda wange oli kitegeera. Mwe mutulaba bulabi nodde eno mugagga ogamba kine nze nesimisa n'abantu. Tusula tutunula tuti. Tusula ku mpiso. Nugamba ate singa nasigalayo mu bwavu ate n'obwavu nabo si bulungi. Ogawo wasinga nakola bwenti nebyo nange obyebuuza bwebuuza kiki debula buba abantu bannange zekamba buulire ndi confused newe mundaba bano abasajja bannange obamba wenga nvirize mba mukolokuta mutegeere nti kati mwampamba buli kimu mukitutte mulaga abantu kiki oli nomala okubba abantu nobba omuntu nolaga ennyumba mbusimanya have a house, very big house in Kololo. You steal people's sweats ne bwemba nakuwa million 10 za kuyamba. Pay me my money. Omuntu yenna ne bwoba okedde enkya n'osasula ku glass eno eba yiyo kiri nti agreement otunze. Nze sajjako wo mukula sijjangako wo kabe n'oyo yassa sijjangako wammwe ngamba noonya. You send people. Shafiki nakwata milioni 7 mwabiri nazikuwa cash nojja nozegaana nondetera polisi. Polisi nadira nayuzaamu empapulambu okujjamu evidence yange basobole okuwa emmotoka nosasula milioni 5 mbu we are fighting corruption. Nze ntya nze natya daba boyi natya kati bwe bakwatidde munze Brian kati ologwe kati ologwe tusirise abantu batuli bubi abantu nogezako okudde n'ogenda okutunula eri
nze ne kakensa sikumanyi nakumanya mpulira kakensa oba okesesaawa oba okola kiki. I don't know you, but please nkusaba leave me alone. I've watched you kuva dda naye nga sikuwabudde kubanga nalaba nga toliimu makulu kuwabudde. The way you earn your money ozijja musaayo. Omuntu yenna yenna anyigiriza omuntu okumugjamu ssente toba muntu. Omuntu yenna nga you are an hypocrite. Ogwe banno obanoonyaamu ssente mu mbeera eno. Kati mbunamwe mbunina boosi wange Balamu. Dola 10 ziba tezigenda kukola, milioni 3 tezina tezigenda kuyamba kwasize wanuna. If you are to blackmailingire $1 million. Muve ku bantu ngokola omulimu ogenda guvaamu. Sisi kulemera ku bantu kubeera okwo. So he expected me to look for you, young man. Nedda sijja kunoonya yongerayo ebirala. Byonna by'olina. Muve ku bantu. Nze nkugambye tolina n'abantu bennina. Kyokka oludde ku internet. Olaba kye bayita brand. Olyawo mulyawo mulemedde mulemera bulemezi ku bantu. Tobalina. Muliddooko muluddooko kyova olaba kano akasajja kapengepenge kabatwala. Kasajja kabeera ku bintu byansooka kabeera ku minamu ate kadda mu bintu bya kiyaye kuddawo. Nzise anko pengepenge ng'atimbye ebintu bitaliimu magezi ng'alemera ku bantu. Bugundu ali awo bwatu. Lwaki olemera ku muntu kiki tomanyi? Oba nnywa nabo twasibitegeera. Abantu batusobedde bannange. Tusobedde kugamba tetubitegeera. Mukulu president w'eggwanga muzeeyi president Yoweri Kaguta Museveni. Nange ndi citizen muzeeyi. Naye abasajja bo nga bandi bubi. Nze nakujjako engalo muzeeyi ne mbakulekera. Nenzira mu byange nze ndi mu birala eno ndi bavubuka bannange ndi mu birala. Isi gye ntunudde. Nafiirwa omwana tasula ku malwalo nafiirwa. Nenga myaka kigino gye mukulipolinga. Era example kyeno. Obusente mbulese bugendedde mu mankwetu. Nasirika. Nembeerayo. Nenguma. Naye ate era abasajja bandi bubi. Si bumukulu nedda. Oba kwogera bwe nti obe n'aba treason nga ku makya siikeese simanyi. Naye nze nkubuulidde nze njogedde. Mwatugamba tulina eddembe ly'okwogera ye freedom of speech. Akantu ke nagambye ak'ennaku ennyeezo n'eŋŋamba kati wasigadde 3 natandikidde ku lwa birthday. Baatidde kuba baba balabanga gwe abalinyidde mu mugaati. Nabadde ngenda kukola byange. Sente zange. Oba ntunze kataka oba ntunze kinempaako balina Uganda byange byetunda byange. Naye beekanze balinga abawulidde raddu. Bavaayo n'obufaananyi simanya waati simanya. Bali bali abaana babatimbye nze singambye saagaana kubavuma bambi. Oze nali manyi oyina eddiini naye toyina na ddiini. You don't have. Ate ezaala ye mukazi yeeyiya bibye. Naye nze nali manyi nti olina eddiini. Ate kafuko it's too worse. Bannange mubeerenga ne credibility. Olumu mujja kugenda mukola ebintu nga tebitegeerekese bulungi, tekijja kutambula bulungi. Naye ebyo byo byaba mafia byo ebya Stella biri awo ajja kwe verifying era ajja kukola ki? Ajja kweyogerako nga ye. Naye nze ekinnuma kati saawa zino lwaki njogera bye njogera. Impa abasajja baagala oba kunkola ki? Nze ndaba mu kifo ky'okuddawo okumbonyaabonya obubonyaabonya okunkola biki? Munzite busi ekyo kiggwe. Nze kimanyi obulamu bwange lwenkwesa lwe lukya mu abantu ab'oku Facebook
bafani bange bachali bange lwenkwesa lwembala byempitamu bingi. If you're there you think ti Brian aba asirise n'ogwa ku muntu simanya wakola kikale bwemba naggwamu enjovu enjovu bwefa sirimu teyenkana kamyu nze ndi njovu bwemba nafa sisobola kwenkana kamyu. I'm passing through a lot of hard time. Bakutiisa ne kino akati simanya kiri simanya biji bannange nga nnegezezaako okwewala abantu. Afande ayo. Nomulete wano mu nyumba. Ndikubanga ndi ku live yange Yesu. Okitegeera? Bandi bubi. Baje balabe kigenda maaso bibasindise. Asina buzibu. Nze ndi mugumu. Ndi solid. Ye. Open. Chumzo wekiriri wago. Muganda wange ebintu byonna ngezaako kuba nti ntereza embeera naye ate abantu baagala kuteekawo ki mbeera. Abantu baagala kunteekako mbeera naye I know kasita mbabuuliddeko. Last time, what they did, bagamba babuzabuzanga basapota bangati mugenda balina okumulaba titalina bantu oli omusajja ategeere. And I don't need to put down ku kintu ky'abantu. Ekintu ky'abantu nze bantu ze na ground nina abantu bange abantegeera. Nze nkugambye waliwo abantu abamanzi obudde ku Facebook kuno tasobola nakufuna bantu bitano. She's going to talk abannyonnyole biki byabadde ajja ayitamu ne babadde bajja kuba musuubiza. Nefe twabitwala layisi nga temuli. Twabitwala layisi. Byonna babitambuzeeyo ne babikola bati nze ne ngamba okay. It's okay. Naye mbuze mpulira nfa bannange ndi ku sigiri ndo yennyini. Ndi ku sigiri yennyini bw'oba omanye essigiri. Essigiri yennyini. Era mulina okumbeererawo bannange. Nga njogera ennaku zino kwebeerera mulina okumbeererawo nze mpulira ntya. Owulira oli n'owulira ono. Owulira oli bannange era nze muntu omu. Nedda. No. Kino kisusse munzibye. Ate era sebo mumeze era mulumi n'okuluma. Baganda bange. Ngera bongaiti munaye bana Uganda abamu ate si babi. Si bonna bambi. Kati olaba kano kengambye kinnaga nti ngenda kuyamba mwawo. Kabasso olutabala bangaza agenda oba balinyira mu kiki. Nenze bino ebintu nabitandika tewali angambye nakuŋŋamba. Naye bafa.
bawulira bafa bawulira bafiira ddala kugamba ye pulezidenti waabwe pulezidenti bamufuula kaduuka kuddawo kutwalayo bigambo bitaliiyo gundi akoze bwati gundi simanya agenda kukola ki gundi agenda kutuswaza simanya biki kiki no ayingire yes Seda jangu oyogereko n'abantu bano babagwe nyalwe nobatuulemu babulire embeera gye tuzze tuyitamu gye tutandikidde n'ebintu nga bwe bizze bijja bikutambulira bannange wendi nze nkyaliwo nono naye kabakwatemu Mje baleko yeah, sorry I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah, I just had them celebration ya manyi, so yeah, celebration ya de ya manyi. Abamanyi batubindeko abatamanyi Peter Stella Nandawula. Olivia Alassa Stella, please clear Brian's name. Let the girl talk, man. We want to go to Malira Budde. Amazing, you people, but okay. Yeah, sorry about that. Sorry, I've been sleeping all day. We had a very big party yesterday. It was a big celebration. My boss was born yesterday. Bantu bawe energy stay there. Bantu bawe energy bano. Yeah, niba energy guy. Okay. I'm okay, how are you? Prince Arun, I'm okay, how are you? Talk about the video, Stella, we are listening. Madam, Stereo, kutumide nnyo. Madam Seku. So sorry. Tuli kuchigo, Stella, why are you? We are seeing you are crying now. What, Stella, bring Brian to Magere. Be forgiven. Ndawula, Muganda wange oli otya. This girl will cause you troubles if you don't work it out well, madam. Okay, as you can see, I'm here to clarify the air. I'm okay, I'm well. Those videos were made a long time ago. They were made a long time ago. Yeah, so people are just bringing them back right now. So Bambi, thank you, Prince Aruna. Yeah, that video was made a long time ago. There are some issues that are going on right now. But abantu bagezaako okunkozesa naye tebamalako, but at the moment balabanga sibawa bye bagadde, so they are trying to bring out all those videos, but those videos are very old, very old. Mundaba, I'm alive and kicking. Just that yesterday we had a big party. Yeah, so the video is available right now, but I'm very fine. They no matter to take a one. See, we are. Vakubantu seku wafi.
Madamu Seeko wendi ndi bulungi mbatumidde nnyo abammanyi mbalaba. Yeah, those are people that are trying to bring us down, you know. Zenga Bwimbagamba, okay, I'm here to clarify this issue. Those videos were made a long time ago. I was under duress. I made those videos that are leaking right now. But I'm safe, I'm sound, I'm where I'm supposed to be, I'm working, I'm doing my job very, very well. Ngera Kasuku yabagambye ku live yandabyeko ejjo, we were working tirelessly, we were trying to celebrate our boss's birthday ne keke mugiraba. We were just having a good time yesterday, but I don't know where all this came from out of the blue. Still ogenda kufiira mu firimu za boss. Asha, you don't know me. Tomanyi mukwano, tomanyi. Neze kingendo bagamba nti omusajja ono akubiddwa abantu bangi nga bayise mu bantu abamuli okumpi, nze omu ku bantu gwe bayiseemu. Era essaawa eno, I actually made those videos. If I can remember, it was about 4 to 5 months ago. A long time ago. A long time ago. And I was forced to do it because I was given empty promises. Nebansuubiza tyotalina sente tugenda kuwa biki, and I believed them. And with time I'm going to disclose their names. But for a moment, just to keep myself safe, I'm not going to say anything naye. Those videos were old. Nkadde nnyo. And I'm safe. Nga bwe mundaba. Brian White is not a kidnapper. Because if he was a kidnapper, I wouldn't be able to go see my family. I wouldn't be on social media. Abamanyi munfollowinga balaba. Yeah, on my social media platform. So he's not a kidnapper or anything. Yeah. So, you know, foundation je evudde wala. Fe abagitandika abantu baagala gisuula, abantu baleese ebintu, boogedde biki, naye ebyo byonna tujja biyitamu. Nze ng'omuntu, who paid you? Njamu bagamba with time. Right now my life is more important. Nze njamu bagamba when I'm safe and secure. Njamu bagamba. Yeah, but zino zonna biba bikonde biveeyo mba mafia naye tetubitidde nnyo. Gwe mufere. Siri mufere. Did you report those guns first? Enda baloopa era mujja balaba with time. Nali manyi babiva nako. Nali manyi babiva nako olwokubanga nagaana okukola bye baali baagala, nga manyi babiva nako badduka. Batya. So I'm even surprised nti abantu essaawa eno lwe babijjayo. Kitegeera. Yes, ndi mubi. Yes, I did it those days. Ndi mubi. And I apologize for that. Naye abamanyi bamanyi. Mukitegeera. So I'm not here to apologize. I'm not here to but I'm just here to set the record straight. I'm safe and sound. Sina buzibu. Ebyo byonna bikadde. Babikomyawo bukomi. Abagezaako okwonna erinnya lya mukama wange. That's it. Era amannya nze ng'omuntu nja kuvaayo ng'ogere nga sitidde. Kitegeera. Brian, abantu bakwetaaga. Yeah. Abantu bange. Kasukaali keeko. Simanyi oba tukongeremu. Ngenda bagamba bano abantu bamegga ne baluma.
Bahati, there is no snake in the house. Bahati, waliwo omuntu kankunyonyolemu ekintu kino because olwaleero kambawo ekyokuyiga. Buli lwotuuka kati kambabuulire biki ebintu ebisinga okunkubisa. Biki ebintu ebisinga okunkubisa nga n'abantu benkolagana nabo mulina obbasaasira. Nze waliwo project eyo gye nasooka okutuukako eyali ekyusa abavubuka abanywi b'enjaga ababbi okubafuula abantu abalungi. Kati awo nakuliyetinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba ng'ate oba okutte kwegamba ku nsako yaabwe. Oshegeera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino nze baabingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo eyasooka n'okubyogera. N'agamba nti kira omwana nze nemba because I knew nali mbimanyi. Naye I knew nti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words. Nabuuzizza nti akawunga abantu ke balaba nti ke kamaanyi bwe olyaga nti waweddemu naggwamu sisobola kagula oba obusawo bwe bagamba. Nengabe ennaku mmeka nnya abantu batidde kuba bo baali bamanyi nti Brian baamulinnyako n'agenda. Naye ndi side of mind sisuubira nti ndi musiru nnyo okutuuka ng'abantu bwe bansuubira. Abantu abaana batambulira ku bugubi abakolera ffe abantu ngaffe because people want us to put us down. Babeera kwegamba batulimuli banfiirako nze simanyi na kye nakola. Ono si ekasi yasoose. Foundation yonna n'okugiraba nti esiriikiridde yasiriikirira. They passed through everyone gwe basobola. Nze nga n'amasimu ogenda okuwulira amasimu gakkubiro. Omuntu n'akwata essimu yo n'agiteeka mu likoda musimanya ate walikodinze omukulembeze. Simanya nze mpise mu bintu bye sasobola bagamba bannange bantu bange ba Facebook. My fans mpise mu bintu bye mutasobola kukkiriza bye muyinza olowooza nti film. It's not a movie. Ngenda bapostingira omuntu ng'ali mu nnyumba ngazze kunsalako busazi. Naye nga nina ki security kati gwe ekyo kivaawa. Like Mimi, you would say she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu bye bakuteekako. Buli lwakuba bakuteeka mu bintu omanyi waliwo omuntu akukwatako nga w'amaanyi. Kankubuulire waneeno k'obaani. Olaba ne president tasobola kuteeka muntu ku house arrest nga tayagadde. Ye nga yaki? Stella is the person eyebeereddewo abadde ajja akola ebintu bye ng'omuntu. Yes. Jaliko ku live kakuni. Ategera bulungi. Nemwe mujja kulowooza nti bino ebintu tebyeexistinga mu Uganda. They really exist. Omuntu akukwata n'akugamba obujulizi. Okitegeera. Omuntu n'akuteeka wakutadde mu koona n'akukozesa byakukozesa Uganda wano weebiri. Mwe mudda baganda bange. Mwe mulowooza bagamba nti essigiri yanjokera bwereere. Kati bano abasajja bafuna ba influencers n'afuna kati oyo omusajja simanya kati ng'oyo omusajja ataddeyo ebintu. Oyo omusajja bw'oba otunudde mu video bwe kuva dda is trying to put me down. Kuva dda. Nze simumanyi. Nze I respect buli muntu ali ebweru eyo muzira. Akasente k'oba okola ka bills. I respect abantu abali awo abanoonya akasente. Kasente kaawo sika nanka. Ne lwaki onoonya akasente nga banno? Lwaki ate gwe obeera eyo? Bw'oba oyagala kudda wano radio weeziriyo. Oba oyagala kukola ku ma TV. Ofune credibility information.
ne tuli kumbeera tufudde tufa moonya fan base eriwa nze gayi nina abantu njagala enkyo ogende ku live nzije oba olina abantu bano oba balina bano ne muli ku bantu mubafiirako bufiizi muddidde ebisajja ebitalina makuka kiba ekyo kibala mu bano abantu benna tekibalina sajja nfiirako kinfiirako ne kinfiirako and I have a right to talk to you like this, to address you the way I'm addressing you, because nkuinako evidence ngonjogerako erine ku wall yange so sikutya sina nawe nkutira woyinza kunziza mu kisenge mbw ate njogere bwe ntisebo gwe nakimanya nti oli mulabe wange. No. God Mary, you said, but no. Mulimu abantu, I'm telling you, if you follow this guy, no munonyerezako ebintu bya every time ye muntu abadde biased with my work. But I don't know him. Nze omukulu namubateera bulungi nnyo ne mubawa bulungi nnyo mu ngalo zaabwe. Neba ntega kino, abye kino, atutte kiri. Simanya asuula abantu mu kkubo, simanya n'abakasukeeri. Are you insane? Nolaba omusajja omukulu ayimiridde mu kamera olw'okuba baasasudde obusente. Mr. President should come in this is impunity. Oh, you say I've been I was masquerading zijako abantu abawera simanya simanya abantu abawera 10 sente simanya bwe banteekayo bameka abajja wali ku gundi. Muli awo kwonoona bwonoonye mannya g'abantu mukuŋŋaanya abantu bajje mu baswaza abantu. My dear, mwe mukula temugenda kulaba na kugulu mwe basajja mmwe kati goli ku myaka ejangu nzaala buzazi naye owulira nkutta. So what I was doing nani kikola straight from mutima. Manyi abantu bonna mugenda omuntu ono mujja musalira omusango nenze kankubuulire nkugambye Uganda we yatuuka bwe mba mulaba ku film yafuuka movie bw'oba toli careful. Omuntu asobola okubuulako awo eddakiika naye ng'abantu bavaamu okubavaamu. Nesecurity, this guy would expose everyone, but nemugambye for what? Naye banaaba beeyongedde okujja ennyo. Tujja kubajjayo. Because nze ono musingako obukulu byenda byembirabye nze ne bwenfa ne munnange ono mwana w'abantu saagala muyingiza mu ssaga zaye kubanga bino byonna okumutuukako balumbanze. They attacking me banoonya Brian. Mwe mulowooza lwaki siba na famire yange? Ne ku birthday temulina kaana kange ke mwalabye nti oba kiki. Si because nti oba mukazi gwe nnina mubi oba guki. No! Bano abantu bakutiisa n'abantu bonooganze kambeere nzeko oba nfanfe byange. I'm living in fear. Gutekako omuntu otya ekyo ekintu olw'okuba mbu simanyi oyagala ssente. Mwe mulowooza ssente mugenda nazo. Ngezezzaako okwebalama nekubye side nekubye mpita mu 11 eri abantu mbalekedde ekisaawe wa nayo bannumbyeyo. Baganda bange nekyo ngenda okubagamba amaaso g'Omuganda gali mu ngalo. Naye nze ndi mugumu. Kyonna kye munjagaliza
bw'abanga Katonda yentegeka gye yagamba gye nja okugendamu ndya kgenda nja kgenda ate nza n'abasoose Mama akitegedde kati ayagala kufainding ahegera nayita mu 11 ebintu ebyo tibirina mwe baganda baffe abo Facebook mwe mutugumyamuko olumu ne mutusesaamu kubanga osesezza bannange nze kyengenda okubasaba sirina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero ekitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu kitegedde amawuli agaze nga si malungi gale ga si malungi edda muganda wange nga bwe mbagambye njagala kumaliriza nga nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwe ndi mu kuyitamu mu bulaba naye nga data kagenda kale baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna Katonda yabigaba era yabitwala naye I will remain strong and you pray for me. Adios. Yep. Ita munno ali wala ina